okuyamba guba mutima ne Simon Peter Malay akajjobu naku tubaniriza. Mukono mukono yemu ku district zichalimu engudo embi nga nayo golengera engudo za ttaka. Tuli mu munisipa ye Mukono twalibwa omubaka omukyala onalebo Betty Nambooze Bakireke nga yatwala ekitundu kino mwe tuli naye ng'oluguudo luneno nga olulengera oluguudo lubi nnyo kyokka nga lutambuza emmotoka ez'enjawulo nga bw'oziraba naawe enguudo emmotoka nnene naye ng'oluguudo lulimu ebinnya bi. So omubaka yagezezzaako okulaba ngeri gy'asaliramu ekirala yagenze mu yinnula n'ajja n'abakulu ddala abalage ddala embeera z'enguudo omulengera agezaako okulambuza abayinnula abalaga ddala ebinnya ebiri mu kitundu kino eno ebinnya naawe nga w'obiraba amazzi ge bakozesa naho galaba amazzi emyala mibi. So abadde agezaako okubalaga embeera eno alaba engeri nga bo munisipaliti tebalina tebafuna ssente zimala zisobola kukola nguudo zino. So yaddukidde mu bayinnula alaba basobola okutaasa ab'ekitundu kino eno naye ng'embeera gye balimu mbi nnyo tewoomesa bunnakabuulu. Enguudo zonna ennene mawanga ag'amaanyi ziba n'ekibayita ready floods. Ez'enguudo ezirwaninga paralelo kwezi ennene naye nga ziyambemu okutoolako ku mmotoka ezimu ezaali badde ku highway ne zikka eno mu nguudo z'omu bitundu. Kati mbadde ngezaako okubalambuza enguudo era nga mu butuufu ne ku ssaawa eno ziyise emmotoka ezigenda mu bitundu ebirala naye nga zino z'enguudo ez'ebbali nti yinula senge zitukwatirako ne zifuula ready floods ne tuyamba ne tuzikola kubanga ate Mukono municipality telina ssente na busobozi ate bukola mmotoka ziyitako bukola nguudo ziyitako bidduka bingi bwe bityo kati bw'oteebereza oluguudo oluva wali ku kye Namugongo ne luyita ebbajjo ne lujja wano entawo ne lusala okuyita wano mu ntawo ne lugguka ku lw'e Bugerere wayitirawo emmotoka nyingi nnyo eza takisi nga zisalinkiriza nyingi nnyo n'okusinga kuziyita ku nguudo za kolaasi ezimu mu ggwanga lino naye kakati eyo nga zigenda zisalikiriza mu bukubokubo oluusi ago gali makubo amakadde ze bayita old roads nga zaali national roads oba regional roads owabeererawo Buganda government naye nga kati zaalekebwa eyottayo abantu abamu ne batuuka n'okuzizimbamu. So kati kyengezaako okukolagana ne yunula kwe kugiraga amakubo amalala tisinge tuyambako negakola gajja kuyamba okukendeeza ku bungi bw'emmotoka eziyita ku luguudo luli olunene n'olwekyo tusobole okuyita mu kizibu kya traffic jam.
kakati mbala gempia ezo zebili kati ziyamba kukubaza kuka za yunula kakati okuita wano kuchenta au okuva wali ebajo tuje tuguke wani ntao tuje tuguke wano kupaulo kavuma road tuguke wano kweno jibaita chagwe road okusalo kugwa kuwe bugerere nokuva wali mutoto village okuitira mukitete ogende nakawolo okuita mukirangira okutuuka erwa nyonyi oluguudo olwo singa yunula katero tuyambako kusaawe n'abatakisi abamu gye bayita oluusi wabawo traffic jam ey'amaanyi osangayo ne bus eziraga e Kenya nga zigenda zisalinkiriza eyo oluguudo olwo teluliko compensation kubanga lwali luguudo olugwamu the old roads ezalekebwawo nga tuzimbye new highway lwakuba baziragajjalira abantu ne batandika zizimba ne bazimba mu road reserve kati batuuse ne kuzo zennyini bazifunza kati nze njagala engudde zo tuzivubeyo mangu batuyambeko ku byuma nga bino ebiri wano ebimu bipaakinze byebaba bakozesa byennyini okusooka njagala tusooke bazigule tuziteekemu malamu emmotoka ziyitirengayo ate era gye tugenda maaso batuyambe batuzikubeko koras namukyo zirekerawo okuva wansi w'obuvunaanyizibwa bwa munisipalite zidde wansi w'obuvunaanyizibwa bwa central government kati njagala kusaba bannabyafuzi naddala bakansala nti tunyumirwa okuyimirira ku zitulakita ne tukuba jambo okulaga nti naffe tukola ekyo kyekyamazima mwebale nnyo mwebalire ddala okuba nga musaayo omwoyo ne tusaba bwe muba musaayo omwoyo ate muleme kuyingiramu nga mugamba abasajja bano nti ate nange waliwo akaguudo jangu tufuneyo ez'amafuta ogende okalime ate mubajje ku mirimu gino ate mubazze mu kusolooza ku bantu ssente kuba kati obwo bwe buzibu bw'ensanze ne bakansala nti olugenda n'okola lobby n'ofunayo abayambi bwe bati okujja obakwatizaako ate bo nga abamu abatonono nga bakiyingiramu nga batandika gamba ate wano tubadde tukola olusalosalo wano ono mumukolerewo bwe muti ono mumuterewo ekigoma aleeseyo ko ssente bwe ziti era awaawo ku luguudo olw'entaawo waliwo kansala omu nja mwogera erinnya omulundi omulala bw'atakomye muzoogo kubanga agenda atuukirira abantu ab'amayumba nga bagamba nti yavunaanyizibwa mu mayinja ago agajja gasibwa okulwana ne mukoka nti era yeesinga baba balina engeri gye bamulabyemu ajja gamba abayunula babateerewo ebigoma bassebo ne banyabo abo bazze kutuyamba ku nsimbi zaffe ez'omuwoomusolo omunene si nze Nambooze ntaddemu ssente zange si kansala yenna omulala naye kugamba nti bwe tugenda eyo gye mututuma oluusi tugenda ne tusisinkana abantu ne tubawo ebirowoozo ngaate biyamba ggwanga kubanga kati okulwana ne traffic jam ali ku luguudo lw'ejjinja tekiyamba nze Nambooze kiyamba omutambuze okuva kwayingiza ebyamaguzi byo okuva e Kenya okudda ku mulambuza z'okulambula mu Uganda.